Mukyalo oyo gwe bayita Princess Amira, ebigambo bingi nnyo badde beebuuza Princess Amira yabulirawa, Princess Amira bamunoonya, Princess Amira bannange endongo yagiddawa, Princess Amira yakola woteeri, woteeri yagiteekawa, nga bagamba alina minisita ate mwami we ye Haji ate bbaawe yamugaana okuyimba. Princess Amira twamufunye mu kifulu kya David Lutalo, yayogeddeko ne bannamawulire ng'ababuulira enteekateeka yonna eya music we nga bw'ayimiridde, nga bw'omanyi nti endongo teba nnyangu. Ne Princess Amira yasobodde okuba ate ng'atubuulira n'atugamba nti endongo yonna agiina budde bwonna, naye nga kituufu ye yafuna omukulu minisita ate nga Haji. Bulijjo sikimanyi, abaana bambuuza n'ebibuuzo bano nga beebuuza. Princess Amira ategeezezza nti kituufu, mukyala mufumbo kati, bawe minisita ate nga Haji. Bino Princess Amira bitugambye tuli mu kivulu kya David Lutalo Nalongo concert, ng'atunyumizaamu. Agamba nti okuddamu okuyimba abadde yakamala okuzaala omukyala ono. Agamba nti yazzeemu okuba ate ng'akuba endongo, bye baali bagamba nti omwami yali yamugaana okuyimba, aa biwakanyiza. Sooka owulire emboozi ya Princess Amira gye twabadde naye mu kivulu kya Nalongo concert, abamu ku bayimbye. Career eba efa kyobola. Abayimbi abasinga batya okuzaala. Olwayo budda mu byokuweweeta omwana, ogenda okudda nga enamba bagitutte, so tuba tulina okudda career nesigala ngaeta. Oba kugaana okuyimba. Balimba. Bivulu. Balimba. Bakufuga. Nze nsinga okubeera n'eddembe bayimbi, bwenjagalira, wenyimbira, buli kyenjagala kyenkola. Eh, tebiriiko nti bakugaana, nti baali batugamba mbu wasigaza mikolo gyokka gye bakukkiriza okukola. Kibooziboozi. Genda ku page yange eya TikTok olabe shows zenina, mbeerako ne Ez'ebivvulu performances. bino. Yes. Kitegeeza biri tetubikkiriza. Besimba be mabaala, mabaala gankalubiriramu lwa ssente ziba zissa kiraasi, ziba ntono mabaala. Kati ate abo benyini benyini abali mabaala betuyimbira mu mikolo, agamba namulabye egi. Kitegedde Princess Amira ng'atunyumizaamu ku ndongo nga bweyimiridde. Agamba omukyala ono baali bamukoledde woteeri, oba Haji yali agimukoledde era, baali bamukoledde woteeri, era omukulu n'amutegeeza toddamu kufumba, teekayo abakozi. Ah, wulira. Mukyala mufumbo, sikyakole. Eh? Sikyakola eyo, ndi mukyala mufumbo, mbeera afumbira mwami. Abaayi. Felina management egikolako. Nze nali chef nga sinafumbirwa. Omanyi okufumba? Yes, nasoma okufumba. We, abayimbi batya okugamba akagambo ako kogambye nti ndi mukyala mufumbo, nina Mukwano, omwami sinoonya. wange. Badiya, sinoonya. Eh, Sinoonya. Oli okay? Ate ati abaana mba mbazaala mwani agwalina makeup, naye nandiyisiza emikono mu maaso, alhamdulillah. Eh, owange teyadduka waali. Wafuna nnyo? Si nnyo, sikyagala nafuna nnyo, naye ndi mumativu. Kitegedde Princess Amira wa wano watukakasiriza nti alina Haji, wadde Haji akyawoowa, abadde mugawulira amawulire awoowa awoowa eno n'eno, waliwo n'olutalo nga beerangira, naye Princess Amira ye agamba ateredde mu nnamba ye. Mikolo gyange, mikolo gigenda kujja, naye sandyagadde gikola ng'ate nkyayimba. Njagala mmaliriza okuyimba, nkole emikolo nga ŋŋenda mu retirement kunyumirwa na mwami wange. Yes, singa jajja dda, naye Batugamba bafuna Haji. Yes. Waliwo ebyatambuzibwawo emabega nga bajja bwe baali bakutandise. Be bamanyi, nze sibamanyi. Bajja bwe tubamanyi. Nga batandiseeko nga bakola ki? Anti omu bamukuba emikolo ne batandika okugereesa wadde atusinga, naye ffe tuliwo. Ai, buli omu abeerako n'olunaku lwe, so baba bakola emikolo, alhamdulillah. Kyakuyisa bubi nga omusajja yanjudde omulala? Edda kati nga kimpisa bubi ate kitya? Ah, nze egyange nagaana migaane, kijja kujja mu maaso nga maze okuyimba. Omanye emikolo gyaffectinga career y'abayimbi. Bw'ofumbirwa bagamba oyafumbirwa takyayimba, so nja gikola. Bannange, Princess Amira wa wano wakakasiriza nti omwami we Haji ate nga minisita. Wulira. Leka nawe tubuzaabuza. Sajja, naye kikakanako okuba nti minisita. Ekirala ekyokubeera minisita kibeera temporarily, naye nina omwami, kyo tekijja vaawo. Ebisigadde oba minisita oba si minisita, mwagala ngaomuntu. Siragase kasimanyi, nja kumala kukigezaako, naye Eh? wekiri. Ate naawe otugatta, kiki kyogenda okugezaako? Njagezaako nabe relationship ya minisita n'omuyimbi gwebeera. Kati oli muki? Nze nkyali wakati, bannannona bwe bannannona nja babuulira. Wagaana? Anti sinaba kumaliriza kuyimba, sisobola bikwasaganya bibiri ate bawe minisita. Eh! Obadde oluddewo. Ekyayimba bwe naaveeka nenzija. Ah, Nja banyonyola. Anti simanyi kubanga oŋambye oŋambye Rema nga yakikwasaganya Rema Rema kakati Namira Amira kakati bwe naamala okufumbirwa ne mulaba omukolo nja bannyonnyola bwe kiri. Ekitegedde Princess Amira akyogedde banna. Amira atubuulidde ku ndongo ye nga bweyimiridde abagamba nga bumanyi nti omukulu gwe bayita Muzeeyi Bakidde yali maneja we nga mumanejinga abawuli oluyimba Sibookya we yatambulira emikolo ng'akuba. Princess Amira yakubira ddala olw'ensonga nti omukulu gwe bayita Bakidde yali MC ng'emikolo agifuna buli mukolo nga bagamba olw'olumu yali agamba nti gwe ayagala omukolo agamba nyina omuyimbi wange gwe ntambula naye Amira awo no yasobola okuba ate nga atinkiza atinkiza n'agirira ddala awo no ne batambulira ebbanga ddene era endongo yali y'amaanyi bwe yamuviiramu awo n'afunamu okusoomoozebwa naye ye agamba atakkirirangako waayimiridde endongo bw'ekyali. Eyo ndowooza yaabwe ate byakyuka mubyeyongerako waggulu. Yes, endongo tugiraba, endongo ejja ebangawo. Though bwe yaliwo era byali birungi ne kati birungi. Yes, twogera mukwano gwange tuli bajja na bajja. Olumu twagendanga gye banzikirizanga gye nagendanga. Buli muntu abeerako ne choice ye, osobola okugendayo nga tebaagala ggwe nga baagala muyimbi mulala. So nalinganga nfuna gigs zange ng'oluusi ne gy'abaala gisimanyiiyo nga nkoze byange naye ng'akoze bye. Nyimba ennyimba toziraba senga yazze ogimenye gy'ali onsuseeko nina okifundikidde nina ennyimba empya nnyingi mbeera mu studio all the time just space oluusi yennemesa okuta ennyimba ezimu ziba zijja kufa singa nta nnyingi omulundi gumu ezimu zifa. Okitegedde ensonga yeeyo nno ku nsonga ya bato ayinza nga bw'omanyi nti ennaku zino abayimbi buli omu yeepima mu munne alabe agamba y'omu ku bayimbi abasinga okutya bato kubanga biyinza omusobera olw'ensonga. Ebya bato mpulira sibyagala saa ku bato linga nze omutima gwange munafu nze nyinza ogwa ku stage n'enfa nga nebyegenda okuyimba mbitidde sibyagala anyway naye bayimbi bonna balungi buli omu mulungi mu ngeri ye sirina gwe neewulira bonna balungi bonna mbasanyukirako buli omu alina kyasinga munne oba balina performances ennungi waliwo abalina amaloboozi amalungi basuubire endongo semadongo inshallah ala wateramu obwangu ne concert ejja kubaayo beebale kumpagira n'omukolo nga weesibye ku ky'omukolo omukolo gujja kubaayo nga amaze oweza emyaka nga ana ndowooza gikyali mingi endongo eno nkyayagala ogikubamu emyaka nga 10. Bannange omusajja ye akyaliwo ate alagawa mulina wange kati singa n'abeera akuba abalala emikolo ng'abakuba ate abakubi bali baba bantu be naye Amira banaye weekaza mbu tebikuluma nga bintandikirawa. Alla ndowooza mukitegedde abadde beebuuza ebibuuzo sinza abyeyogeredde mukyala minisita ate nga Haji kamale okunoonya erinnya lya Haji ate nga minisita wano ku intaneti nzije.